Bagakola kabwe mukabwake, kaweeredde abaana bangi mukabwake, bazimbye amayumba mubagwake, ezo ennimiro zaabwe ze mwagala okusaawa, munnange bambi mubagwake, abantu b'e Kasenge basabye mubagwake, bantumye nze bantumye mbagambe, baŋŋambye nze mbagambe mubagwake, nti gavumenti mubagwake, abantu b'e Kasenge mubaleke mubagwake. Bambi mubabwake, n'ab'e Butambala abakalinera mubabwake, nti gavumenti mubabwake, abantu abo tebalina ttabu mubabwake. King Saha y'omu ku bayimbi abavuddeyo okulaba nga balwanirira Bannayuganda ababadde batambuza bizinensi y'okutunda amayirungi. Jjukira nti Honorable oba Minisita Asuman Basaalirwa yakiyimbyemu omukono okulaba ng'amayirungi gano gawerebwa ssaako n'okusaanyaawo ennimiro zaago. Wabula King Saha olunaku olwaleero avuddeyo n'amwambalira olw'ensonga nti abantu baagala balemesa we babadde baggya ekyokulya kubanga emirimu gyababula naye amayirungi gano okusinziira ku King Saha agamba nti amayirungi gano bantu bangi abagafunyeemu era gaweeredde abaana abo eri abo bannyinigo abagalima. Alina bingi by'ayogedde tugenda kuba tubifuna wano ku Barbie Television Uganda. Birimu parts ziringa ssatu naye zonna nzikombayininze wamu ogenda kuba oziwulira mu vidiyo eno. Katugende tusooke tulabe obubaka buno n'oluvannyuma tukomewo. Bazaalirwa ne banno muve ku mayirungi ne banno be weekutte nabo musaasire bannammwe. Eno Uganda yaffe ffenna. Oba ennimiro muzitwala mujja zitwala naye tetugenda gasaawa, tetugenda kusaawa mayirungi. Bazaalirwa ne banno, bazaalirwa ne banno, mugenda tusiiwuula empisa. Bazaalirwa Asumani banange mutaginga oyo kaya Asumani bazaalirwa oyo yali mu kulwana akagoola mu Uganda. Asumani, Asumani, Asumani bazaalirwa Asumani olimba, bazaalirwa olimba, ojja kuddayo, bazaalirwa ojja kuddayo gye wali. Ffe bw'oyagala okuddayo ojja tusookayo. Mwagala kusawa mayirungi g'abantu babakoze eki? Gende Kasenge olabe waliyo abalalu bameka bazaalirwa Asumaani. Asumaani, Asumaani mulumirirwe ku bantu olw'olumu bukyayi tebukulimbanga. Nemu Asumani, Asumani omusajja Asumani, tujja tujja tujja. Asumani bazaalirwa Asumani yalwe mu kulwanisa abamayirungi mwenna muzukuke. Asumani yabatoba Asumani bazaalirwa wali munaku nnyo. Ffe twajja ebugiri ne tukubalaalezo ezasooka ne Bobi Wine. Asumani jjukira abantu bwe mwagala abantu balyewa mwana bukasooli tebukyadda muwogo takyadda lumonde takyadda antu bantu bafunye otuyirungi ozze kukyankalanya Kampala. Asumani tugenda kujja ewuwo, bazaalirwa tugenda kujja ewuwo. Kasenge wagisangawo jagirekawo. Bazaalirwa nemwe muli fadi, mumwagala abantu bonna badde mu kyalo. Bazaalirwa Asumani, Asumani nze kweyogera naye ndi mulimi wa mayirungi, eyo bizinensi yaffe. Bazaalirwa tereera mwana, fe tubadde namwe ebbanga ddene. Bazaalirwa Asumani, Asumani amayirungi gakoze eki? Asumani omunaku ayogererewa mubisalirawo mu parliament. Mwagala tuleeta mu parliament naffe tujje. Ekitaliiwo Azumaani gwe bazaalirwa ebyo mulimba mulimba. N'agamba leero temufukirira kambawe enkuba. Agamba leero kambawe enkuba ya ssaawa 8 namba. Era ow'otuyirungi yenna kati waali abaddala buki yeeraliikirira baagala kusaawa nnimiro. Naye nze abantu nabagambe bagule amajambiya amapya. Bino ebyansi byakufa. Tebakulima nti mu nsi osobola okubeerayo emyaka 10 naye weetaase agabiri g'oyinako. Oli aleme kujooga nnyo paka ku kisenge. Nze ati mu nnimiro yange tuba tugenda kufa n'oba ozze n'emmundu mmeka. Mu nnimiro ayimba ngenda kujjayo zino eza Jackie Chan nalaba firimu zonna zaki. Jetiri Boloyenga ani abo bonna mbalina mu mutwe. Njijayo omu ku omu. Boloyenge n'asooka akulagako. Jetiri n'asooka akulagako. Van Damme n'aku ngenda okudda mu bajjajjaffe bano abakwatanga zino. Gomanyi gwe oba oyagala muze mba nkaaba maama nawe ng'okaaba maama. Bazaalirwa yejeeredde. Bazaalirwa yejeeredde bambi. Bazaalirwa etteeka eryo si yaliriko. Bazaalirwa etteeka eryo si yaliriko. Yankubidde olunaku lwa jjo. Mwana fe mwana wotunyigiriza tufuuka balalu. Bande. Wotunyigiriza tufuuka balalu naye bazaalirwa namusabye ye tasiki gy'abanzannyira anyamba mpe ku mannya gaabo bakatonda b'ensi abasobola okukeera ku makya n'agamba nti n'ekimera akiweze. Lwaki tebawera ensigo ne kitagira ddala mu nsi? Oli waba ayina lo. Ofuna bulungi. So mu mbeera eyo mwana wa taata twerwanirire nga tulwanira ne ku bannaffe. Nze kati mpite Kasenge nga mbadala nkuba bimyuziki byange nga bakola bizinensi yaawo bonna bavuddemu. Gwe abo abantu abo 20,000 oyinza bateeka wakati ffe tubeera kuno gweraba nina security ki? Kati abantu abo bajja ku duty how safe obagenda kulyawa ki? Byebyo nno byogera nti omwana yalidde taata. Kuba endongo boy tuve mugundi abo nabo balina obudde bwabwe tugera balumba mugiriwa. Allah natumiza ne combat eno bato bagiyita operation Kakoola farming. Era nze ambassador Kakoola farming Uganda. Wena omukola gyoli nga bakutawanya SMS, just SMS, just Google, just call. Tugenda kulwana commodity egikwe bikasoli tebikyadda. Osimba muwogo muwogo mu eka ya kasolo osofuna 6 million ey'amayirungi osofuna 60 million. Ate mu eka y'enjaga osobola ofuna 6 million. Mu eka y'enjaga nkuddiramu boyi wange sooka ogyeko mu eka y'enjaga tusobola nekikola experiment ne gavumenti yennyini nenkakasa. Era weba egamba nti egenda kwera amayirungi then naffe tugafuuka poliisi tunonye faamu za gavumenti okuli amayirungi oba enjaga. Nina kojja wange namugambe tokaaba kaaba mpola olina omwana tokaaba amayirungi kankulwanirire naawe nga olwanirire embulamu okubusigaza lya vitamini lya protein lya ki mayirungi ndekera ngenda kumulwanirira. Era bwe baliba baganye tulikkiriza nti baganye nga tusitula mu kavolumu k'obukyayi. Boyi bange sabula mu ndongo tunyumirwe. Musoke munywemu ku kijuice. Mutuganye okulima kakola naye mwenaawo anyataba kuba MP be Uganda kuba MP mwe anyataba 26. Muganye okutulowoozaako naye ba MP anyataba mukalulu mwe mulujja mwegonza ebisala ate nga mweyagala kati muweza akakola muweza akakola naye kabakola akakola kabe mukabwake kaweredde abaana bangi mukabwake bazimbye amayumba mukabwake ezo ennimiro. Ennimiro zaabwe ze mwagala okusaawa, munnange bambi mubagwake. Abantu b'e Kasenge basabye mubagwake. Bantumye nze, bantumye mbagambe, baŋŋambye nze mbagambe mubagwake, nti gavumenti mubagwake. Abantu b'e Kasenge mubaleke mubagwake, bambi mubagwake. N'ab'e Butambala abakalinera mubagwake, nti gavumenti mubagwake. Abantu abo tebalina tabu, mubagwake.